kiseera kya musana wadde ng'enkuba etonnya mu bitundu by'eggwanga ebisinga. Tukwaniriza kwa lipoota y'embeera y'obudde okuva mu Numa, nze Annette Nakimbugwe. Bwe tuna ku bifaananyi bya ssemugenzi ebyakubiddwa ku Ssemazinga Africa biraga nga kinuuna mpewo ku Sseguyanja India asika empewo empeweevu okuviira ddala mu gabira ag'ekkongo okudda mu masekkati aga Ssemazinga omuli ekitundu kyaffe. Era ng'ekyo kye kifiiriddeko empewo emu etonye enkuba etonya mu bitundu ebimu mu ggwanga lyaffe. Embeera y'obudde nga bw'esuubirwa okubeera mu biseera eby'enkya ku makya, tusuubira enkuba okutonnya ku bizinga awamu n'ebitundu ebyebulunguludde ennyanja Nalubaale nga kw'otadde n'ebyo ebitundu ebimu ebiri mu bugwanjuba obw'eggwanga lyaffe. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde byo bisuubirwa okubeeramu omusana ogwaka nga bwe gukubaakubamu. Mu biseera eby'olweggulo tusuubira omusana okwaka nga bwe gukubaakubamu mu bitundu by'eggwanga ebisinga okuggyako ebyo ebiri Kasese, Embarara ne Kabale ebisuubirwa okufunayo ku nkuba. Ebbugumu ly'empewo nga bwe lisuubirwa okubeera mu bitundu ebimu mu ggwanga. Mu kibuga kyattu Kampala ebbugumu lisuubirwa okutuuka ku Celsius 26 so ng'ate e Kabale temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 24. Eyo mu Arua temperature esuubirwa okutuuka ku Celsius 31. Ebitundu by'eggwanga ebisigadde temperature esuubirwa okutuuka wakati wa Celsius 27 n'asatu. Olwo ng'onootambulako mu bibuga ebimu eby'emitala w'amayanja omuli Mombasa, enkuba esuubirwa okutonnya n'ebbugumu ly'empewo erya waggulu okutuuka ku Celsius 32. Ate yo e Zanzibar obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde. Mu Addis omusana gusuubirwa okwaka nga bwe gukubaakubamu ate ebbugumu ly'empewo lisuubirwa okutuuka ku Celsius 25. Tokyo omusana gusuubirwa okwememula. Olwo ate mu Beijing obudde busuubirwa okubeera obw'ekiddedde era ddala nga bunyogovu. Weebale kubeera naffe ebyo tukujjidde mu mbeera z'obudde wano okuva mu Yunuma. Nze Annette Nakimbugwe, weeraba.